Oh yes, Ogambotya Munakampala, Ogambotya Muna Welcome on the show Farida Kutumideko, Saida Kutumideko, Freeman Kutumideko, Raymond Kutumideko, Promise Kenzo Kutumideko, Aida Kutumideko, Nabuliomo Yena Kutumideko. Team Bruno Kemba tumideko mena, Team Farida batumideko. Musajja mukulu amanyikidwanga Bruno okay ageze mu maso n'okwanti aweereza Farida nakaziwe obubaka obw'omukwano obw'omukerevu ng'omwaka gutandika agamba just bintu byakwetega hani ebintu osobola okuba nti obikola bitambule bulungi. Kwagala nnyo sweet wange oli sweet mutima gwe gwendoota emisana n'akawungeezi ekiro nga nebase gwe muntu wange gwendowooza ku mwaka nga gutandika nsikiza okuba nti nsobola okunaaba nsobola okuba nti malako abantu bagamba nti ojja kwetega wetegulule kubanga ono January abantu bazabana ku masomero. Farida agamba nti nedda baby wetege omukwano Bruno K gwagenda mu maaso n'okuba nti alaga Farida nakaziwe tegugambika. Awo nno nzikiriza nsobola okuba nti nkutwala ku nsonga eyatulese nkwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya n'eddoboozi wa Mtantambi Jimso n'amalundu Kiboya Maxud Junior Bed in Uganda. Weebale kuba nti otambula nange naffe ebbanga lyonna, weebale kuba nti otukkiririza mu blood genda mu maaso n'okuba nti okomentinga tosobola okuba nti tutambula ffenna. Big up on yourself yenna atambula naffe nkussamu nnyo ekitiibwa. Omwaka nga gutandika love zigenda mu maaso n'okuba nti zeeraga keya egenda mu maaso n'okuba nti efuluma ne maama agenda mu maaso n'okuba nti akuza omwana nga bwe twabagamba nti tetujja kuleta parapase tukomyewo nateera n'amawulire ga Farida nakaziwe kogata musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno K. Bruno ebiseera ebisinga agenda mu maaso n'okuba nti apraising omukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida nakaziwe. Bruno K omukwano gwa Farida gugenda mu maaso n'okuba nti gumuyingira mu busobyo era agenda mu maaso n'okuba nti agufiiringa. Takoma kumuwa mukwano gwokka oba oliawo n'omusimbi ogutagambika wabula agenda mu maaso n'okuba nti amuwa keya eyo etagambika omusajja yonna gye yali badde nga yeetaaga okuba nti afuna. Bingi ebyogerwa bangi aboogera era nga bingi oba oliawo abantu abagenda maaso n'okuba nti bakonjera abaana bano ebigambo naye ng'ate abaana bano bagenda mu maaso n'okuba nti bematira. Omwaka nga gutandika Bruno K yatandise bw'ati njagala omanye nti omwaka gwa kwetega era ng'ensonga lwaki ngenda mu maaso n'okuba nti ngula obusuuti okwambala obugoye obusinga n'ogenda mu maaso n'okuba nti naaba okwegula obwowo obulungi obuunya obulungi n'okusigala nga ngugola eddoboozi lisobola okuba nti likuwoomera. Ekyo kyonna kikulaga nti oba olya wankwata mu mutwe wankwata ku mutwe olinga mulangira Sega Mwenge. Ejje nkome okuba nti nkwagala nnyo nkome okuba nti nkutegeerera nsaba Mukama Katonda agenda mu maaso n'okuba nti anyamba nsobole okuba nti nkuwangaaza yadde nga ngenda mu maaso n'okuba nti neetega tofa kwabo abeetega just okwetega tolowooza mu neetegera abakyala balala wabula tineetega kululu okusobola okuba nti nkunyumira nsobola okuba nti ndabika bulungi nsobola okuba nti nkuweesa ekitiibwa yonna gy'oyita nga bagamba nti omwami kyekyo wampa essanyu wagoba ennaku ku mutima era nga bye nasabanga ebirooto nagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo mbituukako. Gwe muntu atalina njawulo na mutima ogugonda nga zabbu kubanga omutima ogusooka omutima gwo gwolina ekisooka kugomba nga zabbu gugonda nga ppamba gwonna mutuukirivu gumesumukana. Oli mukyala w'ekitiibwa atasangika era nga buli lunaku njagenda mu maaso n'okuba nti nebaza Mukama okuba nti nkufuna. Bwe nafuna ebizibu bingi byagenda mu maaso n'okuba nti bineetimbako mu bwenyi era nagenda mu maaso n'okuba nti nkogwokugwawo naye kati raba bwe nfaanana olw'omukwano gwo. Njasigala nga nkwagala njasigala nga nkukkiririzaamu era njasigala nga nkumakinga proud yonna gye ndibeera. Wetwogerera Bruno K ennaku zino tujjukire nti oba oliawo yagenda mu maaso
maaso n'okuba nti afiirwa era bangi abagenda mu maaso n'okuba nti bamwogera bino nabiri. Omwana Farida Nakazibu yagenda mu maaso n'okuba nti standinga firm mu bulamu bwa Bruno K n'agenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo amugumyagumya omwana ali mukula ne banne era nga Brella Kigundu talina buzibu bwonna na Farida ye mami gwakyasinza okuba nti ayagala era nga Farida talina buzibu na mwana ono. Kino nno kikulaga nti oba oliawo Bruno K yayingira dda system n'okuba nti atuuka gyeri. Farida agamba nti ebiseera ebisinga abantu bagenda mu maaso n'okuba nti boogera era nga beboogera nze sibifaako nagenda mu maaso n'okuba nti njagala Bruno K olw'empisa zalina. Musajja muto mwetoowaze, musajja omukakamu atalina buzibu, musajja mulungi ate omuyonjo. Omusajja oyo buli omu gwayagala okubeera naye. So nolwekyo Bruno wange yensonga lwaki mwagala. Abaana bagenze mu maaso n'okuba nti obuliawo boogera bagamba nti Bruno agenda mu maaso n'okuba nti yeetega naye ate yerabidde nti yeetegera mu January nti ne bwaneetega ne yeetega akasente mye tewali mwana agenda kujja muteekemu maja wabula nga ate ebyo just bya just. Waliwo omwana yavuddeyo mu comment section n'agamba nti omwana ono yeetegera Farida Nakazibwe ogutali musango nno ddala kubanga okwetega ekyo kya bulijjo nti mpola mpola abantu balina okuba nti beetega. Now omulala yavudde n'agamba nti weetege mu January omale weetegulule nti Bruno K agenda mu maaso n'okuba nti ayambala suuti obugoye obulungi okugezaako okuba nti yeetega naye ate ne bwayaneetega mbu ntino atajja kusobola kuba nti alabika ajja kumala yeetegulule asobole okuba nti ye akivaamu mpola mpola. Tetumanyi lwaki abantu boogera bwe batyo naye ng'ate bingi bye tujja okusigala nga tukutusa ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti otambula naffe omukutu guli gumu gwa Uganda mu Kamoli. Bruno K no atamumanyi is a very humble guy. Abuvubuka ono mukakamu nnyo talina tabu na muntu yenna era ebiseera ebisinga abeera quiet and humble. Bruno yes he has done something so far ebiri attractive to the society era nga abantu bagenda mu maaso n'okuba nti bamukkirizamu. So dating Farida couldn't be a big reason kubanga Farida a responsible lady. Bruno K mumulaba ali kind response one like is growing up agenda maaso n'okuba nti akula agenda maaso n'okuba nti yeetereza mpola mpola. However much abantu bangi bagezaako okuba nti breaking Bruno down. You know the Bawunya saga, people started saying Bruno yakozesa abaana biki ebyo but they still nasobola okuba nti astandinga n'okwamba abalala n'okuyamba abantu abalala mpola mpola. Agenda maaso n'okuba nti ayamba Oscar n'amugamba nti muyaye mubbya mubba sente ze n'ebisikadde n'amukuba n'omukuba which is maybe unfair to a person yagenda maaso n'okuba nti akutereeza mu system bwekyo. So Bruno is a very humble guy and society emwagala nnyo is emwelcoming nnyo because ali humble. Ne Farida oba oliawo yensonga lwaki yagenda maaso n'okuba nti amagala. Tujja batuusaako ebintu ebirala byonna mwebale kuba nti mutambula naffe omukutu guli mugwa Uganda mu Kamoli bamutantambye Jim. So Rich Boy Maxud Junior ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti osubscribe nga mwenna mbatumiddeko katukome mu part 2.